Reka kunyigirize mitima jabalala. Reka kunyigirize mitima yabandi. Kufuna birwadde byabwirire. Okatunge birwara byabushya. Omuntu ono bulirwanyigira gwe. Omuntu oguya kunyigira. Gwe tosubira kufuna sanyu. Iwo takateka teka yamashemererwa. Teba kulimba. Tichiri echo. Bulirwagendera mumaziga kululuwo. Yagendera mumarra habgawe. Gwe tosubira yonseko. Otakateka teka yokusheka. Aho olimba. Aho nobiha. Zinzo okubaza akaseera buseera. Nobasa kusheka mwakire kake. Naye kiva mu nseko ezo. Konke kikurwa mu nseko ezo. Maziga. Namara. Ojja kufuna sente z'ekibi. Noza kutunga sente z'ekibi. Ojja kweyagala mu katono. Noza kwekunda mu kake. Ojja kucyankalanyamu. Ocyakalanyamu. Ojja kubakanga. Obakangemu. Naye oluvannyuma lwa byonna. Konka bwanyuma ya byonna. Tebijja kwanguyira. Tibira korobere. Nachukude ngunchwire notaba nono notamuno nozitwala oyita mutahi wawe ozitwara tojja kweyagala torye kunda nakache yawulo okuloko kachechi manyo kuzimana timanyisachi kuleka bibi nokuleke bibi nokole birunji okakole birunji kuzibwa bujja ogarwa busya naye abantu bafwe konka bantu bitu ebisere bisinga obunji obwire bokukira bwingi abantu abasinga obunji abantu abokukira bwingi emitima gyemmwe tegirokoka emitima yanyu tekushinwa singa girokoka singa musumululwa kurinejumwa mwakubene obulokole si mubiri obushinwa tumubiri mutima no mutima.